Ei, Alves, sobre Alves. Sobre o Camara Alves da Oliveira. A minha tia, né? Acho que é. Olha o meu nome, a primeira bunda do meu Zacate. Você queria se dizer minha dedo na minha santa aí? Na Nabá. Tchau, que é isso. Se não, que eu sou mais do que o cabelo de Alves. A na nueva Zante, na Rio de Wandi, sei bem que eu sou o Saiu. Nueva Zanyo, mamidão, com a minha pila Zim. Abantu abo
era nga okumawola tulagamba lwekita waffe nonaze tekitandise kati kyava dda makuuza wasomye otya yansolina kuna fasi bwekukise bonama nkuka ebisa n'abalala nabo nabo n'abalala nani mukolewe mukina munjja zifuna nanyanga sakira mugezi bagamba kiŋamba ngaabasoma zimbi enyumba enakubeera musakira mwako yaŋamba enakubeera mumupale nosaki emunkya musakiramwa era nesimira ddala sala zonna zonna mukisa sivanakubakampade mukisa oyinza kuvaawo otya nokira kunanyanga ogenda bugenzi era nga mamaamba asooka olire aaomusajja emyaka gyonna gyonna obira ddala okunonamukoleka mukama kumuaka yabadde ngaakikola paka wenetegeera okubanga afuuka omusajja n'okusoosa kino ekiranga ekisente nebyetukuli mukukola kati essomero yeyatuwa amagezi nagamba lwaki mukola muti mujje wanekeekero lyabasawo weebiri mwana mulete mutwaleyo era okugenda okusooka ayanja jja musajja era ne mu ofiisi bamutegeerera ddala ekiri kyenayenayoganimbalaba ye era mpanja ddene nnyo mu mutima atujajja tukuya ddala abaana abakozi bwobwe tosobola kukola n'osooka saawa bbiri ekyalirwa okukolayo ki okumakyabaako nekyokola ngaera nolubamuludde nemuliana okuddewoti misinge kudduka olumaluko kyakula era kati niwengera mandyawo ngasimakimbadena omutima gwokuminza nti olube bambungo ate mbangerera okuwonka okumanya ane nebaisa nyoaaaa era ebagaa ebisolo omukulu ebisolo omukulu lirabira ddala bungi awatugerya ddala obalaba walabira ddala kyentekeddwa okugera nantaatano aye kanga nanyamba nempuliriza nyambadde bungi okukera ebigambo mwenebaza famiry ewaka yonna amanda nmundeze era mukwagira kufatakinzigira yemwe myaka gyonna gyonna gyesomye tewali mwaka gwenabuuka musozi okutuuka 2015 nga size waka era olubanga amaze okuzaamanyana mugendo waka omukyala mukuwumbula yebaliza ddala okumuwa era nensikomawo okuva nga atendeera era kwalimukeera addali mwali ndi wafoono nemmanyi waali gyali ndo za 2-3 kati ebiseera ebyo yadi wanone yali musajja era wamaanyi gabwali naye ngaaliyaana mubuuka nnyo ddala nga yanikobwe yalingaayambaayambaledala mamuuka era akava ku nyonyi oyo nga nabyakonzize ekimu ebitu yonna yali abitegese bulungi alinakakakalaitikule abeera namusinga era nga bwenamala okwakunekola ngenda ngaafunayo gumu nga mukozesaako kuwuliriza akolakokebulanga binyamba okubeera nga ndiekipayiro naye ekyensuso ekyabeerangawo nti olidde we yatuukanga nga mpita nangamba yetaso
Mukso kacanyigamu, wo muntu